Sanva bafudde kuliko nakatenuru w'emyaka 12 nakakoza rehema w'emyaka 10 mabazi mariamu w'emyaka 10 serugo dirisa w'emyaka 6 kakoza abdu w'emyaka 5 nasaz asia w'emyaka 3 na matabashira omwako gumu ne myezi 3 eranga badde bana babasema kababiri aboluganda naye nga babira nijjajjabwe Batata baba anabano kuliko sempija sadati ngonafiridu wa bana babiri wamune Muhammad Kalisa ngonafiridu wa bana batano eranga banyonyo dembera nga bwebadde tubambule ngoyi tubawujja nga tuwoza nti mulimu abana afuna dengo naye abana ngomutima gwa ndoza gwa yesi benga tukosha ino mwako lachi tewali no mwasa kati uyo musawo abatuka ka bakebera akwata wano bwati anyiga wano bwati wano Jaja w'abaana bano nulu nakate ngono yabaddabeera nabo okumala akaseera agamba nti bazzukulu be bafudde kiziro ekyavudde ku kasigiri abaana bano ke baadde bafumbirako mu nju songa ne kawunawo nnanyazi Madina anyonyodde engeri gye yasima tuse Katesigire ndowooza ebulimu abaana bange bonna ne bafudde batono nazze y'okusaba yabadde ng'e mu kitundu mpiryamu nasanze abaana nga bali mu kokozizi Oyo naye namusanza kubaka kono wabweru bwe yawulidde ndoboozi n'agamba jjajja abaana tubadde tufiira mu nju abaana bafa n'agamba laba ne tokima jjajja sisobola gikwata nga naye ali awo balabona ne tubasikayo tusikono tusikoli tubayengweze babadde bambadde engoye buli gwekwata yenna bwetagula engoye empujiridde engoye zonna twazibeyulizaako ko bali eri mwesigiri tugiyingize ebo twagiyingiza ne tugenda ne twebaka zinengugumuka nempya nga zikyasa bulungi bo abatuuze betusanze mu kiyongobero balaze nnyiike olw'okufa kw'abaana bano songa ne ssente w'ekitundu ky'erwangabi damba mukalazi anenyeza poliisi olw'okulwawo okukola omulimu gwayo naye kye tusaba gavumenti nti embeera eno bweba ebaddewo poliisi bweba etutta omuntu omukola nga postmorte twandibadde tetwagala babaka ne ssente kubanga singa yabadde enkola nnungi babadde bamaze okubalaba ezanditukidde essaawa nnya nga bwe bali abasiraamu tubadde tugenda okuteekateeka waabwe tugenda okugalamiza emibiri Omwogezi wa polisi mu kitundu ky'Ewamala Recho Kawala agamba nti polisi etandise okunoonyereza kufa kw'abaana bano era nasaba bazadde okufa ennyo ku baana baabwe. Ne bagenda mu tenti ne beebikiramu n'essigiri nga kiteeberezebwa nti olw'omukka okubula ogwa oxygen ne baziira ne bafa. Mahuri de ganna ko kitalo nyo kitalo